Allah subhanahu wa ta'ala na nyini matenda majuvu ataina Allah chimfanana chabei omuntu okumanya nti Allah subhanahu wa ta'ala katutonda taina chimfanana Allah yagamba Allah nti laisa kamithlihi shay'un Allah taina kimufanana chonna teri kifanana Allah teri kyoyinza kumufanaganya oba ofunye omukisa ogwo okukimanya oba oyina ekyebbeeyi bw'oba tonna kitegeera obukkiriza bwo bubaako ekizibu wakitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala abagezaako okumufaananyiriza tebatufaanana wabula ffe tumufaananya ne tumuteekako ekyo kyokka Allah kyeyeteekako bw'abanga atugambye nti Allah ayina omukono ogwo omukono tugukkiriza nti Allah agulina amaaso agayina ayogera tetubifaananya nga byaffe kubanga omukono gw'ekisolo ate bwanawo tegufaanagana wa muntu kati Allah tabaraka wa ta'ala ye yabaawo nga wanjawulo laisa kamithlihi shay'un wahuwa samiu albasir ebyengere n'emirembe ebbanga lyonna tusababidde eri okitiibwa nabbi muhammadi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam okukkiriza omubaka sallallahu alaihi wasallam kyekimu ku byebbeeyi ate bw'omukkiriza n'omugondera oba okoze ekyebbeeyi mu byebbeeyi osabanga nnyo allah ebbanga lyonna akuwe obugonvu kwebyo mbaka sallallahu alaihi wasallam byeyasomesa bw'olabanga ofunyeemu kaswatu lqulub oba inkisaar ng'ofunye omutima gw'olabanga omubaka byeyasomesa bikaluubiriza omanya olinamu obuzibu mu kufuna ejjanayo ekitiibwa allah tabaraka wa ta'ala tumugondere nnyo mbaka sallallahu alaihi wasallam mukumugondera mwemuli ejjanaye okitiibwa allah tabaraka wataala baganda bange betutera okubeera nabo mu darusu eno simanyi lwaki abalala sinnabalaba tukyagenda mu maaso okusoma ayat ezo ezogerwako ebigambo nti zasangulwa mu Qur'an okusangula mu Qur'an bwe tukyayogerako mpaka allah baanatusobozesa ate tutuuke ku nkomerero tukomewo emabega tutunuulire aya ku aya mu aya za Qur'an ekitiibwa tukyatunuulira suratu albaqara ezimu ku aya ezasangulwa mu suratu albaqara olwaleero tugenda kwogera ku emu ku aya ennene enzibu ku masala amagumu amazibu nga nago gakwatagana kukuwasa omukyala atali musiraamu okuwasa omukyala atali musiraamu kiramulwa kitya mu busiraamu كشتنولي لا إن شاء الله تعالى خلال الموضوع ودتي كائن تنطنو بإذنه تبارك وتعالى ومسمي وفي أتسمي سورة البقرة آية إي بيبيلي موابيلي مويمو سورة البقرة
bibiri abiri mwemu oluvanyuma tulabe ekitiibwa Allah tabaraka wataala kiki kyagamba bwetunuulira aya eyo suratu albaqara aya bibiri mwabiri mwemu Allah yali ayogera ku masala gano gennyini getwogeddeko waggulu ag'okuwasa omukyala atali musiraamu. Mu kuvunula aya eyo Allah yagamba tabaraka wataala nti wala tankihu lmushirikat hatta yu'minna, tekabatandanga ne muwasa abakyala abashiriku hatta yu'minna, okutuusa nga bamaze okukkiriza ne basiramuka. Wala amatu mu'mina, omuzaana ye mukozi ekiri omuddu, abeera muddu naye bw'abeera mukyala watera muyita muzaana. Omuzaana omukkiriza khayrun, yasinga obulungi min mushirikatin, okusinga omushiriku. Walau ajabatkum, ne bwabeera nga omushiriku omwagadde nnyo ngaolaba mulungi nnyo, wabula asinga obulungi ye muzaana omukkiriza. Nagamba nti wala tunkihu lmushirikin, atateka batandeera nemuwa baana bammwe abawala ne mubawa abashiriku. Nagamba nti wala abidun, omuddu mu'minun nga mukkiriza khayrun, yasinga obulungi min mushirikatin, okusinga omushiriku. Omushiriku omukyala mushiriku khayru min mushirikin, yasinga omu obulungi okusinga omushiriku omusajja. Walau ajabakum, ne bwe babeera nga abashiriku mubadde mubaagala nnyo nga mulaba balungi nga ne sente bayina. Lwaki? Ulaika, abantu abo abashiriku yad'una ila nnaari, bakowoola abantu kubatwala mu muliro. Wallahu, ate ye Allah yad'u, akowoola abantu ila aljannati walmaghfira, akowoola abantu kubatwala eri jjana na kubatwala eri kusonyiyibwa kwe. Biiznihi, olw'okwagala kwe. Ulaika, abantu abo abakafiri n'abashiriku yad'una ila nnaari, bakowoola abantu kubatwala mu muliro. Wallahu, ate ye Allah yad'u ila aljannati, akowoola abantu kubatwala eri jjana. Walmaghfirati biiznihi, nakubatwala eri kusonyiyibwa kwa Allah, kusonyiyibwa kwa Allah olw'okusaasira olw'okwagala kwa Allah tabaraka wataala. Wayubayinu Allahu ayatihi linnas, wayubayinu ayatihi linnas, Allah bwati bwannyonnyola abantu amateeka ge laallahum yatadhakkarun, obo bwe banaaba bannyonnyoddwa amateeka ga Allah bajja kugalowoozaako bagejjukanyeeko bagateeke mu nkola. Wala tankihu lmushirikat hatta yu'minna, tekabatandanga ne muwasa abakyala abashiriku
okutuusa nga bamaze okusiramuka n'okukkiriza. Wal amatu mu'mina, omuzaana omukkiriza khayrun, yasinga min mushrikatin okusinga omukyala omukafiri. Walaw ajabatkum, ne wabeera ng'omukyala omushiriku oyo abadde akwewuunyisiza ng'omwagadde nnyo nga mulungi nnyo ne sente alina, nagamba nti wala tunkihu lmushirikin, era temukwatanga abaana bammwe abawala ne mubawa abashiriku. Nagamba nti wala abidun, omuddu mu'minun nga mukkiriza khayrun, yasinga obulungi min mushirikin, ng'asinga omusajja omushiriku. Walaw ajabakum, ne bwe mba ng'abashiriku mubadde mubaagala nnyo nga ne sente bayina nga n'ebitiibwa bayina, n'atuwa ensonga n'atugamba nti ulaika, abantu abo abashiriku yaduuna ila nnaari, batukoola kututwala mu muliro. Wallahu yaduu ila aljanna, ate ye Allah atukoola kututwala mu jjana. Walmaghfira, nakutwala eri kusonyiibwa kwe biiznihi subhana. Dhalika yubayinu llahu ayatihi linnas, bwatyo Allah bwanyonyola amateeka ge nga ganyonyola abantu. Laallahum yatadhakkarun, bwe banaba banyonyoddwa amateeka ge bwe bajja okugateeka mu nkola. Eyi aya yaffe gye tugenda okutunuulira, fi nnaskhi walmansukh, mu kusangula n'okusangulwa. Naam, nja kusaba nga sinaba kutandika amyaganya tugizibe insha allahu taala, ndaba wabatandise okusumagira olw'omwaganya ogumuli mu maaso nga shaitaani mutawanya. Emyaganya tugizibe, barakallahu fikum, tugende mu maaso ne darusu. Si kirungi kutuula mabega. Nabbi yagamba nti mazaala nnaasu yataakharuun, abantu bajja kusigala nga babeereeyo mabega, baagala kutuula mabega. Hatta yuakhirahum llah, ne Allah kukomera jja bafuula be mabega. Si kirungi nnyo okutuula mabega. Nabbi yatukubirizanga nnyo okujja kulainizo mu maaso, kujja mu maaso. Olwojja mu maaso olina ekinene ky'oba okoze mu sunna z'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subira nti aya etegerekese, eriyo alina ekibuuzo emabega mu bitwakulembeza byatategeera bwe yaddamu okutunulawo nga awulira awamu kyalenginze, bwe tuba tusobola okujjukira tusobola okukyanukula biiznillah. Oba olina ekyakukyalenginze emabega tusobola okukibuuza, bwaba tewali tugende mu maaso. Tugende mu maaso, alhamdulillah. Naam, bw'otunuulira aya eyo abamanyi baagi taganjula, bagitaganjula nefunikamu enjawukana z'abamanyi mu bigambo bisatu. Ikhtalafa al ulama fi l aya ala thalathati aqwal, abamanyi bayawukana ku aya eyo mu bigambo bisatu. Waliwo abagamba nti anna al ayata mansukha, abamu bagamba nti aya yasangulwawo, aya eyo teramula. Abalala ne bagamba nti nedda aya eyo, ekigambo ekyokubiri naga nti aya eyo eramula,
tesangu wangawo. Abalani wagama nti annal ayata laysat mansukha wa laysat binasikhin. Abalani wagama nti ayyo tesangu wangawo atetesangu wangawo. Bal hiya muhkamatun eramulangiri yoka mustaqilla ngaye ya uride. Nkakasa bulungi kinana ku kikumi nti tebitegeerekese. Bitegeerekese anaabitegedde kasa tobanga tusome eri atusomesa obusomesa bw'obuuza abayizi nolaba nga banyenya emitwe nga tebavuddeemu ddoboozi baba tebategedde, kubanga ategedde ayogera n'amaanyi nti oba nedda. Salamu alaikum. Mutegedde oba temutegedde? Ngambye nti aya erimu ebigambo bimeka bina bisatu. Oli Suleimani agamba nti bina. Ngambye bisatu ow'oluganda Suleimani. Ekisooka bagamba nti aya mansuha yasangulwawo teramula. Abalala ne bagamba nti nedda laysat bimansuha, aya tesangulwangawo wabula yasangulawo yenyini. Bagamba nti ya eyina gye yasangulawo. Ekigambo ekyokusatu ne kigamba nti annal ayata laysat bimansuha, aya tesangulwangawo ate era tesangulangawo. Bitegerekese? Owulire enjawulo wakati wa kiri ne kino. Bwata bategedde, bwa bategedde boogeza mumwa. Alhamdulillah. Abagamba nti aya eno yasangulwawo bagamba nti eyagisangulawo, batuleetera eyagisangulawo nga ye ya suratul maida. Waina Qur'an ebikwa mu suratul maida aya ey'okutaano, ojja kugiraba naye tugisome tumale tugivuunule. Tuna mu suratul maida aya ey'okutaano, ogirabye? Tulwawo. Allah yagamba subhanahu wataala nti alyawma, olwaleero, uhilla lakum attayibat, mukkiriziddwa okulya buli kirungi kyonna. Wa taamu alladhina utul kitab, alyawma uhilla lakum attayibat wa taamu alladhina utul kitab hillu lakum, ne mukkirizibwa n'okulya emmere y'abananyini bitabo. Abayahudi n'abanasara. Wa taamu alladhina utul kitaba hillu lakum, n'emmere y'aba ahlul kitabi naye bakkiriziddwa ogirya. Wa taamukum hillu lahum, n'emmere yammwe nabo ebakkiriziddwa okugirya. Si kyekyokka, wal muhsanat min al mu'minat, mukkiriziddwa n'okuwasa abakyala abakkiriza abalongoofu. Wal muhsanat si kyekyokka, era mukkiriziddwa n'okuwasa abakyala min alladhina utul kitaba, mu bakyala bali ababa nasara n'abayahudi. Min qablikum idha ataytumuhunna ujurahunna, bwe munaaba mubawadde amahare gaabwe. Naye mwabo mulina kuwasa muhsanat ghayra musafihat wala muttakhidhat akhdan,
batekedwa kubanga balina ebitendo bino wammanga bisatu muhsanat muhsinin ghayra musafihin wala muttakhidhi akhdan badde simya nisa muhsinin batekedwa kubeera nga bali protected nga siba tebamala gatuukwako muhsinin ghayra musafihin nga si bantu bamucha bagamba batabatya abedibaga si bulya nga jja kolatya bachala chikole bachala chimpadde mpulya bachikosa kubabbi bachala chimpadde bebabbi ataba naba kukubo nga banaba alati la tarudda yadalani sin nga bulya mukwata babagamba kusika kuki osika kutu nokolotya notwala nga sibeebo condition yokusatu wala muttakhidhi akhdan nga tebalina na ba boyfriends fa idha uhsinna enegabide waman yakfuru bil iman faqad habita amalu waman yakfuru bil iman omuntu anava ku la ilaha illa Allah faqad habita amaluhu emili mujijija kuba gisani zidduwao wa ulaika humul khasirun wa huwa fil akhirati minal khasirin wa fil akhirati minal khasirin kunkomerero agenda kubera mu bantu abafiridwa mushkila siba na Qur'ani wano ate aya hizo jisoma nojigatta mu aya ndala kati aya fanagana yadala ne yom suratul nisa yasi zaawu kanam kagam katono muhsinin ene yawun yoma idiga muhsinin ate yomu nisaga muhsanat ghayra musafihat wala muttakhidhat akhdan chokate ni yegamat muhsinin ghayra musafihin wala muttakhidhi akhdan nyo nga zifana gana yesika tufatuna kazawula ayo mjitegende ayo mjitegende katinga bagamba abagamba nti ayinu eri mu Bakara nti yasangulwawo bagamba nti yagisangulawo yene yomu Maida tegerekisi gurupu endala negamba nti nedda ayinu tesangulwangawo eriwa etuli ku yamu Bakara time yomu Maida tenatu yasi nkonye bukonye kutegeera nti gye bagamba nti yasangulawo yeriwa ekigambo ekyokubira bagamba nti aya teyasangulwawo eramula wabula bo bagamba nti aya eno eramula naye ng'eramula kuba gurupu y'abantu eri sipesifiki bagamba nti lafdhun aamun urida bihi alkhas bino biri mu usulul fiqhi bagamba nti lafdhun allah yogeranga ali jeno naye nga urida bihi alkhas yayina gurupu ya certain group of people gyeyali adairectingako wahum المشركون المخضو نغبي بشركو بوكا بوكا الذين ليس لهم دين السماوي أبتين الدين يبيري الله تبارك وتعالى ما يليو انت والو جروب يا بشركو نغا بشركو نينغا تبين دين السماوي bayina eddiini gye babilonginga they belong to a certain deen naye ng'oredde bo ate baki bashiriku oredde mu uganda eyo gurupu nene n'obeerawo almushirikuuna almahdu nga bo they don't belong to any religion wabula bo bali awo bashiriku bushiriku bali ku byabuwangwa kyovula Quraish Mazinga yawandiika ekitabo n'agamba nti ebyobuwangwa ddiini mashallah tabarakallah
nga bali kubyabuwangwa byokka bali ku nzikiriza ya kishiriku. Kati bano bagamba nti aye eri teyasangulwawo wabula eyina specific eyina gurupu y'abantu emanyiddwa nga nabo bebaki be bashiriku. Bashiriku ki? Abatayina ddiini. Tulibumba nange ngenda mpola tugambe nti abasooka bagamba nti aye eno yasangulwawo ne tulaga aye yagisangulawo situgamba nti bitwogera wano bye bituufu ebisembayo wabula nkulaga nsooka kulaga oluvannyuma nja kulaga ekituufu kyeki n'obujulizi obutuufu webuliwo tegereka bulungi. Abamu ne bagamba edda aya teyasangulwawo wabula erina kategori erina abantu beeyogerako abeeyawulidde nga nabo bebaki abatayinaki tayina ddiini yonna. Sugaza ebigambo bimeka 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 buganda kimu tusigaze ekigambo kimu nga be bagamba nti al ayatu laisat mansuha aya teyasangulwawo wa laisat binasikhi era tesangulangawo aya yonna. Ekitegeeza aya eramula era erigeno. Aya eramula era erigeno wabula teri special ku bantu baluwa bamu nti ekitegeeza eyogera buli mushiriku yenna kasaakola kashiriki kabenga ayina eddiini eyava eri Allah eddiini ezava eri Allah zirimeka buganda eddiini ezava eri Allah zirimeka bo eddiini ezava eri Allah ziri ssatu. Eyaba Yahud, eyaba Nasara, eyaba Islam. Wabula bonna bana basatu Allah yabalagira kusinza Allah tabaraka wa ta'ala. Bona bakola batya ne bakyuka ku byava eri Allah tabaraka wa ta'ala ne bagenda ku kirala kubanga Allah yagamba nti aya tujajira bamaasa awo gye bujja. Allah yagamba nti inna alladhina amanu walladhina hadu wannasara wasabiin man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salaa wa ata man amana billahi wal yawmil akhir singa babakkiriza Allah lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun tebalina kunakuwazibwa mu maaso ga Allah singa babakoze batya nga bakkiriza Allah subhanahu wa ta'ala. Bano basabia bayitibwa basabia diini eri wakati wabameka wabasatu eri wakati awo si diini ngeyawulidde wabula diini zimanyiddwa ziri ssatu. Kakati wabuwa baulama enjawukana bano be bayita ababudha babudha babanyi ababudha babudha mbayita babudha ayo bayita babudha baina ekitabo kyebasoma subhanallah ebigambo byabwe singa oba obifolowinze olabanga ebigambo era omusomesa waffe byera tusomesa kubabuuza yagamba nti wallahi ebigambo byabwe bibuzaabuza olabanga ebyagala okufaanagana ne taurat ne injiri nga biringana bye eddiini eri specific nga naye eringa eyava eryani diini samaawo naye nga bagyongeramu ne bagitabikamu ne bagikola bityahakaba era mu bantu abamanyi ekitabo ekyennyo mu basiraamu ye Dr. Zakir Naik abonaabona n'abasajja abo nnyo nnyo sawa Allah subhanahu wa ta'ala amugeri alima nafia wala amulu saleh almuhimu baraka Allah fik ebigambo bya mirundi esatu anna al ayata mansuha al ayata ghayrat laysat mansuha aya yasangulwawo aya teyasangulwawo aya teyasangulwawo ate teyasangulawo tegabimeka satu. Mubagamba nti anna al ayata mansuha
mubagamba nti aya eno yasangulwawo bangi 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 aya eno yasangulwawo era mwe muli Ibn Abbas radiyallahu anhu yagamba Ibn Abbas nti lama anzalaha Allah Allah buyamalo kusa ayenu erwa erwa iya suratul baqara bibiya bini muhim Allah buyamalo kujisa istathna ya yawulamu tejifula ntiri jeno mbashiri kubona aa Allah ya yawulamu bamushiriku ahlul kitabi abashiriku nenga bayina neddini endala ndegereka naba ulamu yabawuzamu ayiri jetusomye eyaki ya suratul maida ntegereka simanya masala gano gakaluba nemba njagala ngende mpola mpola osobola okubitegeera mubitegeera naye okay. Kati Ibn Abbas yena agamba nti aya eno yasangulwawo ate bwe tugenda kubalala gurupu endala nga bwe yagamba Asheikh Ibrahim Ibn Ishaq Al-Harbi Asheikh Ibrahim Ibn Ishaq Al-Harbi bino bwoba obyagala bye twogera bye njogera essaawa zino ojabbisanga mu kitabo ekiyitibwa annasikhu walmansukhu fi lquran lkarim linnuhasi kitabo kya sheikh kyemabega nyeri omanyi yafadda myaka mingi nyonyonyonyo omuyita nuhasi era yomu ku bamanyi batafsiri betuyina mu nsi betuddako nnyo ebigambo byabwe nga tubadde twagala okutegera tafsiri eta nuhasi yawandika ekitabo bakiyita annasikh walmansukhu sijjangako nakyo wano sikigulanga na insha allahu taala nsuubira okifuna lwegenda mu hijja biidhinillah nja kufuna ekitabo ekyo kubanga kitabo kirungi nnyo barakallahu naam yagamba ebigambo bino Ibrahim Ibn Ishaq Al-Harbi yagamba ebigambo bino nti fiihi wajhun wano waliwo obujulizi dhahaba ilaihi qaumun abamanyi abamu kye bagenda nakyo nga bagamba nti jaalu البقرة الآية في البقرة بدل آية لم سورة البقرة نبجي فول ناسخة أتي غي يسانغلو لسورة المائدة غير لم سورة المائدة إلي بقرة يقول إلي يسانغلو إلي أتابا نبقى ندى يا مائدة يسانغلو يا بقرة ولو بزيو بولي ونو إنجيني ونسنزل بغاند nti enjawukana z'abamanyi nyingi zisinziira ku aya yasangulwawo oba yasangulwawo era kyokolaba ngaomusomo guno nayegera ngaolete nga guli spensho lwaki lama taarifu bw'omanya soosi ya khilaafu originia y'enjawukana oyanguwa mangu okutegeera ekiyinza okukuyamba n'ova mu njawukana tegereka bulungi katobuzi wa masala gano tukiriza okuwasa kitabiya tukiriza okuwasa omukatuliki n'omuprotestant n'omukatuliki n'omulokole oba tukirizibwa enjawukana eva ku kigambo aya nansikha aya lasat mansukha eno aya yasangulawo eno aya teyakola etya yasangula tegerekeka kakati bana bagamba nti eno yasangulawo eno ne bano bagamba nti eno yasangulawo eno tegereka tujja kutegeera ekituufu kyeki biidhinihi tabaraka wa taala wagwawo obuzibu ku sahaba wa nabbi ayitibwa Abdullah ibn Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu yeyo omukubaali balaba nti aya eno eya suratu lbaqara yasangulawo eya maida ate Ibn Abbas yalaba atya
yama ida yasangulawo ya bakara bonna banene sheikh bonna banene tomara gafutukira kubano nojyogera cyo yagala bonna banene era musaji yajeri ibn umar ana ibn umar ya sahaba yitwa abdullah ibn umar ibn al-khattab yasmatabani wa umar ibn al-khattab yomukuba sahaba ori ibn abbas yali muganda wa nabi sallallahu alaihi wasallam bagatta batata baba ruganda bagatta jaji nabi wele amugira ko yagama ati allahumma faqihuhu fi ddin wa 'allimhu at-ta'wil ay allah nkusaba mwana ono muyigiriza qur'an muyigiriza nokuvunla qur'an yagamba nti ayino yasangulwa ono ibn umar ebimwogerwa ko ebinene yomukuba singa ibasinga okujja hadithi ku nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam mpitirivu yomukuba sahaba abana ba abdullah abana jukira ibn abbas ne ya abdullah nono ya abdullah عبد الله بن عباس من عبد الله بن عمر اونو ييي كواتا نيوكو نكولا النبي صلى الله عليه وسلم اي تي موغيرو اكو تياريكا يوسن يا النبي ادينيشي بي موغيرو اكو يا غامبا ييبو ياتوكا يتامبلانغا بو يتامبلانغا نومبا صلى الله عليه وسلم نالا بانغ النبي ياتوكا مكفوي كات مشيبيرا تي سينما بيتا بيتا مابيرا yavamu ku nsolo n'agenda ku mutiguli weya fuyisa oga fuyisa na fuyisa yakunkumulawo sallallahu alaihi wasallam kati abdullah ibn umar buli yatukanga wo n'omusolo n'ogubanga tegenda musolo okay nga ne bugwanga tegumuluma ngakola atya ngagweka kasobola okukola sunna eyo eyo sunna nenga yagala taasiyan bi rasulillah enaku zino ndaba wabatambula nga kifuba kikoze kitya aladde ekifuba ngagamba nti eno sunna eyokuta ekiki eyokuta ekifuba nabalo lusi ntera okubalaba nga batambulanga nga tetebayina kiki ekitukoze tindi ku sunna nabbi yatambulako koolumu nga takoze atya talinanga ono ibn umar kati gwe tuliko olunaku lumu bamubuuza nti onge ibn umar olaba otya okuwasa omukyala nga tumujimba ahlul kitab yabagamba nga nti wallahi ma ara harrama allahu almushrikat inni la ara anna allaha harrama nikaha almushrikat allah yatugana okuwasa abashiriku ala almuslimin ekyo nga kigana abasiramu wala arifu sina kyemmanyi min alishiraki kyenkanankana wama arifu shay'an min ishirakin billah a'zam sirabangayo kinene mukola shiriki nga muntu kugamba mukyala kugamba nti rabbuha isa nti katonda weyani sirabangayo shiriku yenkana oyo kunene ekitegeeza yalaba nti omuprotestant n'omulokole n'omuyahudi bonna baki bashiri ndowooza omala okwazina ndowooza omala okwazina ndi okendeete kino ekirala simanyi oba isaya yina omuzindalo